wachibade kugasi oba masanya lazima wayalingiye mbi betu bebaza betu bebaza police ngetuki de mubude wenyini kwango lujikubide etuki de mubude kwasinga tetuse bani wafuna ndi wagenda kujja tubade tusaba police ekolenga bwetu ngalero bwekose era twebaza nnyo ba commander ba fire brigade kwebazani IGP omupya tuzaba polisi abataddemu olufungu kubanga singa tebatuuse kyawo kyonna kyona kibaye kyakujja kigwewo kubanga tulina petrol station wano nyingi nnyo ate kugamba bannakampala tuli beeraliikirivu olw'abapulaningira ekibuga okuba nti buli ddakiika mu kibuga Kampala mwe bateeka petrol station katubadde ku bunkenke singa omuliro guno fire brigade ebadde teyanguye ne gubuuka ne gutuuka ku petrol station nga bw'olaba fenna kibuga kibadde kigenda kuggwawo naye twebaza aba fire brigade nti banguye neera tugamba n'ekibuga tugamba abasiteplana b'ekibuga tibalekerao kuteeka petrol station buli wantu buli wantu kubanga tugenda kufuna obuzibu n'ekirala nti wayalingi amasannyalazi wano tumere n'abakugu abasobola okukola wayalingi ennungi kubanga nakyo kijja kukola ki ate nsaba ne prime minister nti abafiiriddwa ebintu bino wadde basumaali nabo engeri gye bawa omusolo bajje babakwatireko olowooza bintu bingi nnyo byebafiiriddwa ebintu bingi nnyo byebafiiriddwa kuba mulimu mobile money mulimu bintu bingi byebadde basuubula kubanga mulimu n'akakoola kubanga okimanyi nti n'akakoola baaba ke kasinga okutunda wano mu luseto kati akakoola amakutya n'amakutya agabaddemu nag'akakoola mannyo gafiiridde muno lwekyo leo tusaba prime minister minisito y'ebigwa tebiraze ejyekwatire ku bantu bano kubanga bawa abantu bangi nnyo emirimu ne bannayuganda kubanga ekasenge gye bajja akakoola ne babawa emirimu tubadde tusaba okutuuka wano naye tubatusaba ne prime minister leero okutuukako wano alabe embeera twebaziza nnyo meyawulu kubanga ye mukulembeze eka gwe tulabye wano atuuse mu budde era tusaba bannakampala okulonda abakulembeze abanaabangamu omulamwa kaigo moses amanya gange seunjogi stephen olwaleero tuli basanyufu nnyo fire brigade egezezaako okwanga obwangu bwekoze wano tetukulabangako ng'ebukoze ewantu ewalala wonna katandika ndoza mudakikangane emabega naye gusose kunyoka bwe guto ne tulowooza byakusaga tugenza olaba nga gutabukira ddala firigi mu ndoomo zibaluka ndoza ze zivuddeko n'okweyongera okuba nga gwasa okutuuka eyo yonna muli basuubuzi baako nebadde dipeso okuvaako mu uganda kampala naye ngaekize kyonna kize tujja kwezimba buto kirabika n'amasanyalazi awo waliwo efumbira abasinga bagaa gufubutuse mu fumbira awo wegutandikidde okugenda nga kulanda eno yonaabo amanya gange seunjogi stephen olwaleero tuli basanyufu nnyo fire brigade egezezaako okwanga obwangu bwekoze wano tetukulabangako ng'ebukoze ewantu ewalala wonna omuliro gubadde gwakatandika ndooza mudakikangaana emabega naye gusose kunyoka bwe guto ne tulowooza byakusaga tugenza olaba nga gutabukira ddala firigi mu ndoomo zibaluka ndooza ze zivuddeko n'okweyongera okuba nga gwasa okutuuka eyo yonna wabula siyinza kumanya kubanga emanju eyo waliyo obugundi bungi bafumbiramu ate bwa bulimu emiti bakuba